Sika abantu bawulirize Katonda we basamanga tojirya akamanyo kaba ko mwana nayi mwana ayagala kwelija ndaga ayagala kunelija ndaga Fuluma kulage tetujja kwekubira muno ndagabo Sirina sente njagala kuddayo bukunja dala nze njagala kuddayo efunjulule wajjana mwana watuzeerayo bukunja dala nze njagala kuddayo bukunja nze kamaze nzirayo bukunja mwana watu nkukotte mu ngalo newakuba ebikonize siwana nzize kukumbulagira mukwano wange mwana watu nze nzirayo bukunja dala nze njagala kuddayo bukunja mwana watu nze njagala kuddayo bukunja dala nze njagala kuddayo bukunja mwana watu njagala kuddayo bukunja DJ Tuningo sikinayo mana watu gana mazika gokulukuda nafe mulusere komerero ebyo yogera nafe tuli byogera mubana watu nange kuwulizezi bine nyimba zoyimbozo tuwulira namaziga tukulunguta kofesiyo wano wetuli ddala nze sikulabawo nange lulikyalumungaze kusinganye naye mukwano nze wetudde wano nze kumavivigo gano naye kikinyo njagala mbulire ekyakujja ku nsi ne bano nga batuwala nawe we batyo bano ebyensi nebikwemase otyo nabe kafuma genda bikwemase nyoko omwana mwezibebidoana njagala ogendewo otyo kale wotunuuliddewo oti walumbeza yawatyo njagala omukwano gwetuddewo otyo omukwano gweyimiriddewo otyo ono ye kitawaffe yatukuza yagenda okuwumula nga tuliwe bati omukwano nga nsaba naddamu nga nkyayonka ne maama ddala yanzija ku mabeere n'alaba nga nze sisanira kati nze Jobu Kafeero nze muno nze wano wetudde nkubuulira zino emboozi z'ennumya zaaliyo mu byafaayo naye mukwano by'ennumya bifeeyo kati nze byennyumiza abo abafaayo ne munsi bali kunyumyako nti waliyo ebyange kati nsaba ngenda kati owange nsaba ngendawange nsaba ngenda kati ebyange tankomaawo kuba mpinza kumanya ebyo kati ebyange tangende tebankuba cupa omanye bakambwawo omuwadde naawe nywako ogezezaako mpako nawe sisobola wakiri nzumalira ku Jobu Kafeero ebyange ddala ngenze mu maaso genda oyimbe Sina nasitaya bakunja, sina nasitaya bakunja, dawala banjakala kuddaye bakunja, nyongere zako buno buli wote umala, jakoli nyabba soba nkune kirole, jakoli nyabba soba nkune kirole, dawala bambya bane bakunja, dawala banjakala kuddaye bakunja, sina nasitaya bakunja, dawala banjakala kuddaye bakunja, nyongere zako buno buli wote umala. Jakuli nyabasi wadeni mwana werukunja nyugini zako kunubiri mala jakuli nyabasi wafune chilole jakuli nyabasi ngine ya manda dawala banjawala kudaye rukunja nalima chapo mwana we kafindo nalijapa kojawa kafindo twadu kuwa muziki bonna twadu kuwa muziki bonna manyenyo karati kafelo abula
bannange zeni mwana ebikunja ndisako omwana omukanyi w'ebidengo kati mbikondera nyo yana munyonyo abanjagala okuddayo ebikunja tewayayingira wanate n'engatto ezisigalayo wonna wonnaawo yakulinnya bbaata obafuna ekiduli abawala banjagala tusaanise nnyo abaana b'ebidongo abagenyi gatusaaniriza Ofando wawe. Olunaku lw'abaana b'akakeero tubaniriza Tokwaniriza mu kibuga kya Jobu Kafeero. Ladies and gentlemen, abagenyi bakabolwaliro tubaniriza muna abaziga kabula kakeero tubaniriza abagenyi Nabe tokanga wantu nawe abantu banyingira batewo n'okutulawo otudde n'okuyingira olwadde n'okusiimulako bwoti oli wattembe kubanga Pawulo yali waffe oli waddembe lwaffe tugenda alina wanyirese n'agunywa n'agukudamu omwasamire owulidde sirika abantu bawulirize katola webasamambezi mwana tojirya akamanyo kabakakokoma mwana naye mwana oyagala kwerijja ndagaako oyagala kunerijja ndagaako fuluma nkulage tetujja kwekubira muno baana watu Pawulo nzira y'ebugunja ddala baleka bafe nzira y'ebugunja mata batuze nzira y'ebugunja danagana nze nzira y'ebugunja yatokola wati nakulukuta amaziga g'okulukuta gukale mugwayo ebineka kulukuti omutima gw'omuwendo watukola bubi walumbe watu notujjako omwana waffe yali owakadobozi nga kalungi laba wetusenase tuli wansi naffe genda ogula obugo ku manyoko ndi wano nikujjukira kabunigwe katojakolaki wamma jantukola ebyaffe kavuma olingana